John Ngalumu, abaisiraamu rebajukira abajulizi abatibwa reddini yabwe erenteeka teeka ku kijjukizo ky'abaisiraamu e Namugongo zikyali za kimpowoze wadde nga olunaku luno lwankya era nga lujjukirwa buli nnaku za mwezi lumu Juni owa buli mwaka okwawukanako ku bagoberezi ba Kristo abalujjukira buli ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omukaaga. Wadenge nteka teka zigenda mu maaso okukuza olunaku luno olw'enkya Muhammad Buyidde akulira ekijjukizo ky'abaisiraamu e Namugongo agamba nti gavumenti sinnenkanya okuwa enzikiriza endala okuteekateeka olunaku lw'abajuliza wamu n'okukulaakulanya ebijjukizo by'abajuliza e Namugongo kyokka bo ne balekebwa emabega. Bannaffe babawadde bilioni bbiri abaprotestanti bilioni bbiri abakatuliki bilioni bbiri naye ffe bwekyatuuse ku basiraamu kyagaanye tetwafunye ewadde ennusu. Muhammad Buyidde nga yavunaanyizibwa ku kifo kino agamba nti kyennyamizaawo okulaba nga baliraanwa baabwe gavumenti bakwasisaako nga wadde nabo bali kinnya na mpindi n'ebijjukizo bino oba olukumi na guno gwaka yaayaana twali agadde okulongoosa muzikiti gwa Fogo. Amyuka ssentebe w'omuzikiti guno Nsubuga agamba nti beekubye ku gavumenti okubawa obuyambi okukulaakulanya ekifo kino wabula nga baakoma ku kaabuyonjo gavumenti gye yabazimbira. Na guno gwaka yaayaana nga twali agadde okulongoosa muzikiti gwa Fogo ogukubalangi twali agadde oluggya luno okubeera nga tulwalirira bereruyonjo n'ebifo ebirala ebisigaddewo. Okusinziira ku basiraamu bano sibasanyufu n'engeri gye bakwatiddwamu mu nkulaakulanayo ekifo kino nakyo okutukagana n'omutindo nga bwe guli mu bifo ebirala. Bano bagamba nti singa gavumenti ebawa obuyambi balina enteekateeka eddaabiriza essomero eriri ku muzikiti guno nagwo okugulongoosa awamu n'okugaziya ekifo kino. Na guno gwaka yaayaana nga twali agadde okulongoosa muzikiti gwa Fogo ogukubalangi twali agadde oluggya luno okubeera nga tulwalirira. Abasiraamu bano bagamba nti wadde nga gavumenti tebayambye mu nteekateeka zaabwe bo balina okukola kyonna ekisoboka okuguza olunaku luno. Naye kakati ku nteekateeka eriwo ffe tugenda kwekwata ng'abasiraamu tufunewo konna ke tufuna tusobole okuyimirizaawo kubanga omukolo gwaffe gwa kusabira bannaffe abo abaafa olw'eddiini y'obuyisiraamu.